ya Kadama TV bakadama bayita mu bizibu eby'enjawulo omuli obutabasasula ssente, okubakuba, okubeera nga ne gye baddukidde ku ofiisi oluusi tebafuna buyambi, n'okubeera nga babamma emmere. Ebizibu bingi bye bayitamu. Mu bizibu ebyo byennyini bye bayitamu mwe muli n'okubeera nti waliwo Abawarabu be bawongayo mu bintu byabwe babeera baaleetera. Jjukira nti no Abawarabu abamu bakola ebintu ebyo eby'ekinnansi. So bakaddaama mulaba bakaddaama n'ava nti avudde mu nsi ddala Oman eyo ne Saudi babikola, n'atuuka nga atabuse omutwe. Ebintu bino babibakola, oli ayinza okubeera ng'aleeta ebintu waka ne bimulemerera n'abeera ng'abiteeka mu kaddaama gw'aba aleese waka oba bakaddaama baba aleese waka. Bakaddaama bangi nnyo abagudde eddalu, ng'ebimu bagamba biva Uganda, ng'ate ebirala bagamba nti Abawarabu bennyini babeera babibakozeeko. Olwaliwo kaddaama ono gwe ngendo baleetera, agamba nti nno babboosi be baali baagala okumusala enviiri n'agaana, nga basala enviiri nga bazikuŋŋaanya mu kakopo. Kati weebuulize ddala mu butuufu lwaki wali yagadde okusala enviiri z'omuntu oziteeke mu kakopo okuggyako ng'olina ebintu bye wakola ebikulemeredde? Ye agamba famire yonna baagisalanga enviiri ez'owansi ne babeera nga baziteeka mu ki? Mu kakopo. Kaddaama ye n'agaana, era bw'agaana olutalo lwabeera lw'amaanyi nnyo. Bagamba alina okubeera nga naye akkiriza okumusala enviiri. Owatali kukkiriza kusala nviiri tebagenda kubeera nga bamusasula ssente. So embeera ng'eno gye twagala okulwanyisa, okubeera nga kaddaama ng'ono n'akkubira ofiisi nti bannange waliwo ekintu bwe kiti ekyapeninga, muyina okuyimukiramu ne mugenda ne mutaasa obulamu bwa kaddaama ono. Walisoose ne babuuza lwaki omuntu yali yagadde okusala enviiri zo. Katusooke tuwulirize kaddaama ono atunnyonnyola ebintu bino engeri gye byalimu. Halo Nyawuli, Kadama TV. Kadama TV nga bulijjo mwebale tuweereza, mwebale tuwuliriza, nze sijja kukoowa beebaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nasooka banyumizaamu ku nsonga zino wammanga. Bamikwano, nsaba kumpa ku magezi. Boosi wange baali beesalako enviiri, eno gye zikoma nga bagenda basalako obutini butini. Maama we nga yazisala, asalako bw'ateeka mu kikopo, asalako bw'ateeka mu kikopo nga zazisa makansi. Kati bwe yamaliriza bonna basala ne bampita nange bansale, ne ŋŋaana ne ndowooza biwedde. Ne bayita muganda waabwe omulenzi ne bamugamba oyo yaganye okumusala enviiri, oyo omulenzi ye yanzigya ku ofiisi n'aŋŋamba Jacqueline oganye okusala enviiri, ko nze ye sibimanyi bye mugenda okukola. Ne ŋŋaanira ddala, lwavaamu lutalo. Okuva olwo baagaana okunsasula, kati ndi myezi 5. Yagamba nayomba ne maama we, kati ndi myezi 5 tansasula, naye nga nkola ewaka we bandeeta ne nkola ne wa maama we. Kati bane nsaba ku magezi. Nakati yazzeemu jjo n'addamu n'abiŋŋamba, n'aŋŋamba bwe bali nsala enviiri ezajja kumpa ssente zange.